Ng'omukolo gw'okulayiza General Kaguta Museveni olunaku lw'enkya gulindirirwa okutwala ekisanja kye eky'omukaaga, ab'ekibiina kya DP bategeezezza nga bwe batajja kwetaba ku mukolo guno era beegaanye ebigambibwa nti baafuna ku bbaluwa ebayita mu butongole. Ekyamazima, tetunafuna bbaluwa yonna etuyita okubeera ku mukolo. Bano nga bakiikiridde omwogezi w'ekibiina Okello Pio Corel, balaze obutali bumativu mu ngeri okulonda gye kwakwatibwamu ng'ebisinga ebyakolebwa mu kiseera ky'okulonda byali bya ntiisa. Twalaba presidential candidates abamu nga bambadde bulletproof jackets, twalaba bannamawulire n'abantu abalala nga bakubibwa amasasi, twalaba zittanka n'abajaasi nga bambadde ebyambalo bino bye tulaba mu movies z'ekikomando. Ayongeddeko ng'ekisanja kino bwe kitajja kwawukana nnyo na kibaddeko era nga bo si beetegefu kutambula na muntu yeesiba ku Bannayuganda. Ffe nga Democratic Party tetusobola kwetaba mu nteekateeka bwenu gye tukkiriza nti egendereddwako okufuula omuntu eyeekukutika ku Bannayuganda. Wano Okello w'asinzidde n'awabula abategesi b'omukolo gw'okulayira okugoberera amateeka g'ebyobulamu okwewala ekirwadde ki COVID-19 nti kuba omuwendo gw'abantu wagunaatuula gwandiba nga gumenya amateeka. Grace Nafkenya, Delta TV, Amasukkulumu.